Bw'ogenda ovubuka, omubiri gwo gugenda gukyuka. Bw'obeera omulenzi, oyinza n'okutandika okumera ebirevu. Bw'obeera omuwala, oyinza n'okumera amabeere. Omubiri gugenda gukyuka. Y'ensonga lwaki olina okwerowooleza n'osalawo ebikuyamba kubanga ogenda osemberera obuvubuka. Nze bwe nagenda mu siniya esooka, tewaali yaŋŋamba nti kaakati olina okugenda mu kinaabiro. Ndowooza kakati babibagamba eyo mu P7 gye mubeera, oba muva waka, oba oli awo ewaka babagamba, oba muli mu bisulo. Naye bw'onoogenda mu siniya esooka olina okwerowooleza. Omuntu bw'aba yeerowooleza ategeera ebintu ebiyinza okumulemesa okusoma. Twagala mube banyiikivu, twagala mubeere beesimbu, twagala mube beerufu, twagala mube bantu balungi abakola emikwano, twagala mutuukirize obuvunaanyizibwa obuba bubakwasiddwa. Abamu mugenda kubeera ba prefect. Ffe bwe twali e Kitovu baakomanga okutugamba okugenda mu Kereziya mu S1. Siniya ey'okubiri n'okweyongerawo ggwe weesalirawo. N'ebintu ebirala byonna ggwe weesalirawo. Bw'otasalawo kituufu, bw'otasalawo kituufu, gwe ojja kwera ofiisi z'abalala. Okwera mukumanyi, okwera mukumanyi. Bw'otasalawo kituufu, ojja kujja wano ku Omisidaleni bakuwe omulimu mpozi gwa kusaawa muddo. Anaasalawo ekituufu ajja kugenda ayita mu kkilaasi ez'enjawulo kimuyambe okuba n'ebiseera eby'omu maaso nga birungi. Twagala mube bantu balamu mu siniya esooka kubanga bw'otabeera muntu mulamu mu siniya esooka ne siniya eyookubiri, Siniya eyookusatu yakwetegekera bigezo bya siniya eyookuna. Bw'oteetegeka ebigezo obigwa, kati olwo ekiddako kiki? Noolwekyo byonna bye babasomesezza wano bijja kubayamba okubeera abantu balamu, okubeera ab'obuvunaanyizibwa mu siniya esooka. Baŋŋambye nti babasomesezza ebikwata ku njaga. Babibasomesezza? Temugeza ne musemberera ebintu ebyo nga mugenze mu siniya. Era bw'osanga omwana nga yazze n'ebiragalalagala mu keesi, Olina okudduka n'omuloopa mu bakulu kubanga ayagala kukwonoonera biseera eby'omu maaso. Ebiseera eby'omu maaso ye future. Ndowooza oba ekyo kye musinga okutegeera. Era siniya esooka bw'ogiyitamu obulungi essomero olyagala gy'oba ogenze. Ate essomero bw'olyagala n'ebitabo bikugendera bulungi, academic matters zijja kukugendera bulungi. Nga mu kifo mw'oli oyagalawo kubanga olinamu emirembe, weeyisa mu ngeri ya buvunaanyizibwa. Awo nno temukyali baana bato, mugenda kufuuka bavubuka. Twagala abavubuka ab'omulembe Omutebi nga ba buvunaanyizibwa, nga bantu balamu. Nsanyuse nnyo okubalaba.